Kaba kayimba muyimbireyo akayimba awo ak'omukwano. Alwa. Mukazi we. Ate ali. Yimbira mukazi we akayimba k'omukwano awo. Mukazi we tomwagala. Eh? Kayimbire. Olinawo omulala. Mukazi we tomwagala. Sebo mukazi wo naye agenda kuyimbirayo. Mukazi wo muyimbire akayimba k'omukwano. Akusitulidde omwana. Bebi wange nkutako nkubisa nduulu akati wewe Kamere yimba bulungi naye agenda kuyimbira yimba bulungi sebo omwana w'abandi sebo nakolera ebyo byonna tosobola namuyimbirayo kayimba ng'oli serious. Kino kyolingiridde kiringa kiyungu bajja kufumba. Nze mama twange kino kyenkubuulira ng'ensi ekiwulira era mmanyi abantu bangi nnyo balaba ebintu bino. Nze newe essaawa zino sirina ssente, siri mugagga, naye bulamu bwe bugagga n'ebintu bingi byengenda okukolera wadde sirina ssente, naye nina ebintu bingi byengenda okukolera. Nsaba Mukama ampe omukisa nsobole okuzimbira, nsobole okukolera bizinensi, nsobole okulabirira abaana bo, kubanga era abaana bo balaba era obalaba tebakoze tebakonzibye. Mwendibeera sirina akatono kendiba nnina kendirya nammwe, ate nange tonjabuliranga, ate tolindaga basajja, tondaganga basajja, kubanga bwe buli obulwadde bwange. Osegeera nange bw'olindaga abasajja nga nange nkulaga abakazi nga mbakuleetera. Ogambye otya? Bw'olindaga abasajja ng'obandeetedde nange ndikulaga abakazi. Osegeera naye tonjabuliranga nga nange nga bw'otanjabuliridde mu COVID, nga tonjabulidde mu COVID mu myaka gyonna gyetubadde ffenna mu bwavu, mu bugagga, mu byonna siri kwabulira. Ekiri twawukanya tuli balumbe, naye nze wemanga wendi ndi mulamu nja kukuliisa paka bwendifa. Newaabwe ewammwe gyozaalwa ndituukayo era nja kwanjula n'embeera y'obwavu buno. Manyi Mukama ajja kunzigulirawo enjigi nsobole okwanjula mu butongole abaana bobanzaalidde, ne bizinesi nja gikola n'amaka nja gazimba. Mbeera yonna nja kufuba nnyo mu mbeera yonna nfune sente nkuzimbire kwasaawa obeere muzigo. Osegeera nange tondaganga bakasajja, tondaganga basajja, nange sirikolaga baki. Kubanga naawe olaba bw'aba akugumiikiriza muddaluuni eryo obeerawo obuye tokyakola bintu byo komedi tokyamukola komedi wamuza waka yenyini Naye kati kakambuze mawa kati ogamba mbudde buno naawe olina byokola. Ate nina naye ate gwe kaliko kubanga ndaba omukozi omukyala ndabye ndabye ali mu ngeri esanyusa. Lwaki weezinze jeno n'omulangira nodda n'ogamba omukazi ali wali? Ebintu birimu enkokola, enkokola nyingi, enfuuse zifuuse enkokola nga n'omuntu n'waba akumanyi nga gwe mawe mmanyi, naye netuuka geto era weefulira nga asikumanyi. Naye nga mbudde buli tuba tulina okufuna ssente naffe tutereere nga bannaffe abalala bwe batereera. Ekivulu kye yagireeta wali ewaffe kampuni tetugiyisaamu. Kati be bamu ku be bataafuna ssente bambi ababbi ku mulundi guno. Bakola biki? Oba olaba yali ategese show ng'agirina ewa yamanyi, naye nga yali agitegese ate mumanyi nti ali minakiso eno yemu ku batakyakola. Ensonga lwaki agadde agenze eggulu agambe nti bannange tukeere okereyeseza busente bwaffe butuwa tuli bubi abasajja batubba kikyate kimututte eggulu musajja wange. Kati ki ekikuleese wano bawo? Ekinesi wano nawulidde bumugamba nti Kapere ono alina omukyala, omukyala muzito. Manyi abapere bange beetaaga okubuulirira engeri gye balina okukwatamu abakyala. Ye omukyala ali balina omukyala muzito. Omukyala aliwa? Ofune bw'omukwata. Mawa mubuulire engeri gye bakwata omukyala. Kape, bwe mbudde nga omukyala muzito omulina nga bano bajja wano ngamba ate kangende mbuye kape abakyala abo abazito olina omukwata obulungi mu budde obwo kati bwalimu ate n'ekirala ne waba wali amaze okuzaala olina okuwaawo emyezi eki topapa omanyi Sembera wali, sembera wali bakubuulirire. Eh? Waliwo ogamba tataata. Mbadde gamba kubanga omukyala oyo muzito kati wangambye nti muzito kwagala nzije wano nkubuulire kubanga embeera gye tulimu tetukyakola naye ate kiyambye ekirungi nti osobodde ogumiikiriza ate naye mwebaza okugumiikiriza kubanga abakyala abasinga bamanya nti akasente tewakyali nga bapiruka mu bulamu bw'ensi eno kugamba Katonda alinga eyandeetera ekirabo nti ono ye mukazi atagenda kubonyabonya. Naye kankubuuza, Amoti alina omukazi? Amoti alina omukazi. Kubanga abasinga temuwasa naye gwe era gwe lwaki nkubuuzizza? Anti ekireetera okubeera nga naye gwe oba omuyina emyaka egyo gyonna. Wulira. Ate Sebbanga. Mawa kino kikunyonnyola. Sebbanga yalina olubuto lwamuleese obukambwe. Kapere yogera, Kapere yogera. Kakati ekireetera abasajja obutafumbirwa oba obutawasa abakazi oluusi ebiseera ebisinga waleti yaabwe eba nnafu. Eyo nsanyufu. Eyange si nsanyufu naye nga mu biseera biri mbadde nkola nga nnyingiza ssente osegeera nga ntegeka n'obuvu bwange nenfunayo oba akakadde nenfunayo akakadde kamu kitundu nenfunayo obukadde obubiri nentandiikiriza obulamu. Naye kasita pulezidenti buno obulwadde kasita obwajjawo ku nsi buno obwa covid-19 bumunuuna mawuggwe kasita bwajja. Naye gwe tebunakunuuna mawuggwe. Anti wuliriza Mawa, amawuggwe agago lugalemereddwa galinga gange. Ekindeetedde okunkuumawo okubeerawo ku nsi kugamba twatya ebiragiro by'omusajja ate ne tubigondera ne twambala masiki ne tunaaba engalo buli kimu ne tukigondera. Tetulina tutambula mu budde bwa kafyu, saawa ziwereemu tudde waka ku makya genda oyiye. Naye kati essaawa zino so kati nga kola mama twanfe nga bwomulaba essaawa zino ali mukutegekera kyakulya. Kati nange wano mu bbaafu mba ndi mukunyaki ngoyo omuyambako. Kati wali ali mukutegekera byakulya, kati wano muyambako nengoteekayo engoye abaana bano bwemunatuuka saawa ng'emu mbanaazi. Omanyi nga pegaabuli naye situukangako era nga simanyi naye ate ekinsanyusa nti oli musajja buvunanyizibwa. Bantu bangi nga balina amannya bakoze buli kimu naye nga tebalina buvunanyizibwa, tebasobola na kubeera n'abaana ngaabo egamba bonoonese nnyo. Naye gwe obanga osobodde okubanga oli mukyala wo oli mukyala oli mwami Nze omuntu eyankuza yali taata, jjajja azaala taata ne jjajja azaala maama. Kati nze abakadde abo nabukuliramu okiwulira. Omukadde kasita agamba nti olina okwoza engoye n'oliba ofunye omukyala muyambeko. Kati nze nkyalimu omulembe guli ogw'emabega ogwatukuzibwamu naye kati osanga omuwala ew'emyaka gino omulembe guno 2021 nga n'okufukamira takyasobola. Kati kubanga waliwo bino bye bateekako enjala zino empanvu, enjala akulaga n'enjala bwega alina enjala kugamba kati oba muwasa. Bulirira Kapere engeri gye bakwatamu omukazi. Kapere njagala omukyala oyo kubanga kkiriza gaana yakugondedde abakyala tebakyagonda n'akukwatirako mu covid ono wamufuna mabegako abantu bayawukanye mu covid muno sajja obuvunanyizibwa tebakyalina abakazi mu covid muno abakazi bakoze eki badduse. Omukyala oyo mukwate bulungi. Ekyokubiri bw'aba asuuse Mungu n'atuyamba n'asumulukuka bulungi era mu kaseera ako mubeererewo omunyige kuba kati gwe ndabye oli musajja ate osobola okukwatira ku mukyalawo naye wali olina omuwaayo emyezi so papa omanyi gwe oyinza okupapaapapa eyo mupapaapa omukyala olina omuwaayo emyezi 3 okitegedde? So si kubuguutana. Okitegedde Kapere, okitegedde? Okitegedde? Kubanga okyalowooza mbu olwokuba covid ye yenyini omufuule covid obeere kwoyo nga ye lockdown ye anti kakati kuba ndaba era lockdown bwe yajja nogaa kati lockdown obeerere eddala wano. Wakola kirungi era ndowooza omwana ogenda mutuumako Mungu anaaba atuyambye. Ah, Olw'okuba bw'abanga COVID-19. nze bw'abanga Mungu bw'abanga, kubanga twebaza Katonda nti Mukama atubeezezaawo kubanga tukyali balamu, ate tusaba Mukama ate atongoleyo ebiseera ebijja maaso tube nga tusobola. Kati nze omwana waba anaaba azaaliddwa nina erinnya nenjagala omutuuma, njagala mutuuma Gulis. Bw'aba muwala mutuume Gulis. Gulix. Ye. Gulix omutegedde? Aha. Oli yali mukazi wa Ssegirinya abeera ebweru. Eh, Yoyo. Lwaki? Njagala mutuuma erinnya eryo kubanga erinnya eryo lya kisa, linnya lya kisa, kubanga omuntu okumuyita Gulis liba lya kisa erinnya eryo. Kati njagala n'omwana wange abeere omukyalo oli, kubanga mukyalo oli ali ebweru wa kisa. Wamanya otya ndi wakisa? Namanya ntya nti wakisa? Eh. Kubanga nange Katonda yamundeetera, kubanga Eh. Faluku be bamu be bamutandika, bamutandikiriza Nga okubeera mukyala oyo nange. yali akuyambyeko? Eh, Eh, yanyambako. mukyala mulungi. Yanyambako, yansasulirako ku lenti, Eh. n'atwako ku bintu ebyewaka, Eh, nanyambako era bingi, nampererako n'omwana oyo gwolaba lwange, namusasulira fiizi. Naye kati obudde buno amasomero bagaggala, buli kimu kati tuli mu lockdown. Jala wuuyo agenda kusumulukuka, naye akasente ak'eddwaliro sikalaba. Tokalaba. Ne baby shower sigiraba. Baby shower weetaaga yaki? Buli kimu, baaga ey'okugenda mu ddwaliro kwe bateeka engoye z'omwana ng'azaaliddwa eri tetuziraba. Kugamba- Naye ojja zifuna Kubanga- kubanga nga bwogambye nti abantu bazze bakuyamba. Ate n'ekirala nange njala okwongera okukubiriza abantu nti bannanga abantu bangi abali nga tebalina buvunaanyizibwa, naye omusajja Kapere ng'ono omulala, kubanga nze mbadde nkulabireewo gye tubeera mu bivulu byaffe nga ndowooza oli awo kisajjasajja ekitalina makulu, naye ssebo kubanga omusajja ono gwe mulaba wavunaanyizibwa. Maama Fiina mujje maama Fiina oyo mulaba ayamba nnyo, simanyi oyo ayamba ayamba kituufu, ayamba. Ate industry eno gye tulina mulimu abasajja bolaba nga banene naye tebasobola kuyamba, so ano abawagizi basobola okuvaayo ngaoyo omukyala we yakuyamba, Mama Fiina manya Mama Fiina. Mawa, manyi lwaki abakyala ebiseera ebisinga bayamba? Lwaki njagala nnyo mukyala wange? Ono? Eh, lwaki? Olinayo omulala? Sirina. Oba oyagala byogera? Nze saagala kugattika nze byonna, naye Mawa, twagale nnyo abakyala. Abakyala bakisa nnyo. Ye mukyala asobola okukwata 50,000 n'agakuwa nga tanyigiriziddwa. Bambi. Ye mukyala asobola okukwata 10,000 n'agakambuwe Kapere nga tanyigiriziddwa. Ate ne nebaza n'abaami abasobola okubeera nga nabo balina omutima ogw'ekisa. Ah, n'agamba mukyala we, bambi Kapere oyo tumukwatireko, tukole ki, tumuwe. So abali Kapere omukazi aliwa? Tugende. Omukyala Tugende tulabe omukazi. ali mu kutokosa. Kyala ali mu kiyungu. Ye gubadde okola ki? Ah, mbadde ndi mukozi ngoye. Maama. Omanyi okwoza? Nazijjeeyo, so kati byebyo namuzikunyakunya mangu nziteeke kuwa asobole okukala. Omukazi ali lubuto. So kati Tugende tulabe. Abantu abali eyo abagamba nti Kapere si musajja wabuvunanyizibwa, Nze nkugambye, oli musajja wavunanyizibwa nnyo. Nze abantu bamanyi bulungi nnyo ng'olaba tebalina vunanyizibwa, bali awo nga tebalina wadde amakulu, naye omusajja ono Kapere gwe mulaba wano, musanze wano ali mu kwoza ngoye, mukyala we ali wali afumba, ayinawo abaana. Kwegamba nolabira ddala omusajja banne kyemulaba eyo. Oluusi omanye abantu abamu bajeregerera. Abamu abamu batwanda n'oluusu. Ne bambi musajja wavunanyizibwa, alina amaka ge, aliwa nayoza ku ngoye. Basajja batono nnyo bosinga Kapere. Sajja ab'ebbeeyi bali eyo olugula zirandova zaabwe, tasobola na kuyonja ku mukazi tasobola kumwolezaako kubeerako ng'angoye wano. namaka. Waliwo abasajja abasinga abamu nga basajja bagagga bavumbu nga balina sente zibayitaba, naye nga tasobola kubeerako na family. Olaba mubatwalako abakyala. Eh, Eh, kyova olaba abasajja abo abagagga abo, kyobola mbadde gamba muganda wange Magwa nti Kapere ng'obuzaabuza awo. Nti nze ondaba abasajja bagagga, naye nosanga kati nga nze ndi musajja mugagga, naye siri mugagga mu byensimbi, naye ndi mugagga mu bulamu, kubanga obulamu bwe bugagga. Kubanga waliwo bannaffe abasinga abamu batuvudde ku maaso, naye nze wendi nebaza Katonda. Naye waliwo abasajja abasinga abamu nga alina sente ng'olaba azirina. Kapere, Mama Trump aliwa? Tutwaleyo, ali ludda? Eh. Mama Trump ali mufumbiro. Mama Trump sokulike. Ojja oyogereko eri abantu bakakase balwekama nti ate Kapere Oba kiwaani. munoneko bantu abo munoneko soogo jeyi jangu nengulabeko wano obanga wagumye n'obeerawo omusajja ono nange bane mukyala Kapere munnaye weebalire kufumbira Kapere waffe. Teweregese naye Ng'ayidde. Naye munnange nze nsooka okwebaza amanya agange bampita Mawo Haruna, ndi promota, naye weebale nnyo okubeererawo omwami Kapere ono, obanga osobodde okubeerawo okumufumbira, okumulabirira muloko dawuni ono endongo tekyavuga, comedy takyalina wakola ki, naye obanga okusobodde okubeerawo weebaza nnyo, weebalire ddala. Era nja kudda wano kubanga ti nze kendabyewo ojja kuba oli awo nga nkongole Kapere. Era promoter Mawa, ku fayiro yange eriyo omukyalo omulabe, abaana obalabe, wabeera landlord eri abanja sente ze, buli kimu kiri kunze Kapere. Era saawa zino omukyala wuwo nebbanga terigenda kuwera, manyi mu wiiki eddako oba enene yennyini obutaggwako, era saawa yonna tulina mutwala mutwala. Era saawa zino kati ndi mu kunoonya sente zaki Mama Trump. Eddwaliro. Matwa, ogamba otya? Eh? Embeera eri eti? Mbeera bwetyo bwetyo. Kukyalwembala. Kiki? Ate tondaba. Omukulu baali bagamba tasobola mirimu, bwe emirimu yali tagisobola. Agikola. Ate tomusanze nga zangoye, emirimu agikola. Agikola. Emirimu agisobola, bw'abeera busy tasobola kyuma, ali awo. Kati gwalina otukakasa Kapere asobola ekyuma? Kasa naawe obundi obujulizi obulabako. Buli kimu akimanyi, buli kimu akisobola. Buli kimu akisobola, akuba waliwo ali wagala omuyambako ala nga tasobola biki biki. Okumuyamba kuki? Kapere, omukazi webale kulabirira mukazi. Kati ababulidde nti buli kimu nkola ki, buli kimu nkisobola, teri kyekisobola. Era abasajja bali eno bagamba Kapere talina kyasobola, Kapere talina maanyi. Mbalazeeko. So nammwe abasajja mujje mbayigiriza engeri gye bakwatamu omukyala, engeri gye bateekamu abakyala mu mood, n'ofuna kyoyagala. Abasajja bangi nnyo musanga abakyala mubakwatisa maanyi, mubakwatisa kifuba. Kiwulaba omuyimbi eyayimba nti abakyala babakwata mpola nnyo. Kusegeera abakyala babakwata mpola. Kati kyekino kyekibala kyenina, era saawa yonna nsuubirayo tooto. Kusegeera. Oyo agenda kuba wakumeka? Agenda kuba wakumeka omwana? Agenda kuba omwana wakusatu, era nkomako neka wakusatu. Ate gyanakkiriza. Kwenkoma, era sirina kwongerako balala. Lwaki toyongerako? Bwe tunaaba tufunye wetubeera nga tuzimbye amaka, awo nja kwongerako. Naye omwana w'abandi lwaki tomwanjula? Alina abaana bange bangi. Naye lwaki tomwanjula? Wati? Lwaki tomwanjula? Ani? Lwaki tomwanjula? Ono omukyala tugenda mwanjula. Omwana w'abandi omuzaala mu buzaale. Wuliriza Faruku, kino kigamba muganda wange, nalina omwanjula mu 2020, naye COVID nakola ki, nayingirawo. Osegera bangi nnyo abafiiriddwa, bangi nnyo abamu Naye wagenda ewaka ne weeyanjula. Nga bagenda kwanjula bakyala baabwe, naye nze kasita mukyala wange kwetuli, tuli balamu, tukyaseera, tusaba Mukama atukuume tubeerewo nga tukyali balamu. Naye nze mukyala wange bingi byemutegekera, era ajja bbiraba, mwena mujja kubeerawo ng'abajulizi n'ekirabo kyenja omuwa, era ekirabo nja kimuwa. Bwe kaba kayimba, muyimbireyo akayimba awo ak'omukwano. Alwa? Mukazi we ate ali yimbira mukazi we akayimba k'omukwano awo. Kakulemye. Enyimba. Mukazi we tomwagala? Kape. Muyimbire. Olinawo omulala? Mukazi we tomwagala? Sebo, mukazi wo naye agenda kuyimbirayo. Mukazi wo muyimbireyo akayimba k'omukwano. Simulekerera. Akusitulidde omwana. Oli Baby wange nkutako nkubisa ndulu kati wewe. Akubisa ndulu. Kamere, yimba bulungi. Akubisa. Naye agenda kuyimbira, yimba bulungi sebo. Omwana w'abandi sebo nakolera ebyo byonna, tosobola namuyimbirayo kayimba. Ng'oli serious. Kino kyolingiridde kiringa kiyungu, bajja kufumba. Batram naye kakuyimbira akayimba. Batram, muweeyo akayimba. Muweeyo akayimba. Kayimba? Kapere muweeyo akayimba. Kuba ebyakoledde naye bingi. Kayimba wajjamu akajudifu babiri. Kali kati. Super gundi daddy, super hero. Kemuweereza. So simanyi sobola kayimba saa zino naye kemuweereza. Superhero? Lwaki superhero? Lwenjagala. Kubanga mbeereddewo bantu tandekeredde. Akubeereddewo? Mu mbeera yonna. Omuwa obubaka ki omukulu wo? Sirina nnyo obubaka bwe muwa bwa maanyi naye tusigale nga twekuuma, nga njagala, ng'akola ebinsanyusa, nga nali mukolera ebinsanyusa. Biki byasinga okwagala ebimusanyusa omukulu oyo? Kuba abasinga tebamutegeera. Bingi, tosobola kapenge ne bw'omanyi bingi. Nga ki? Tosobola bimala bingi. Bingi. Babuulireko abantu. Bingi, bingi. Era buli omu era buli kimu aba akola ekyagala, naye oli ayagala bingi. Naye nga alisitede, naye nga webale mulabirira. Ekifuba yasigala munene ne COVID wa COVID tamuyitangamu omukwano. Omusajja alisitede era okuddawo nti talina kyemukutteko. Owaaye. Gyayitira ebintu byalya si bye bitono. Buli kimu bamuwa n'alya. Bw'aba asanze by'asanze nga bafunye kamere ne bamuwa n'alya. Lubuto lwa myezi emeka? Luyide. Ojja kuba oli awo neera nnyinza okukubira essimu ne nkugamba nti Farouk omanyi ABCD. Wabula nti kamunteeke buteesi mu ssaala zokka. Kati enteekateeka zo ziri zitya? Eza? Enteekateeka z'eddwaliro buli kimu ebyo bwe bityo. Enteekateeka sijja zoogerako naye. Ssaawa yonna. Omukulu yaguze ebintu kyentegeeza. Kuba ayinza okudda awo nga akola gwa kwoza. Ebintu ebimu weebiri naye era munnaye si buli kimu nti oba olina omuteeka ku nninga nti njagala kino njagala kubeera nawe omanyi embeera gye balimu. Ekiriwo kye tujja okugenda nakyo. Oba nkwata akaveera oba nsawo oba bbaafu kyonna ekijja okubeerawo kye nja okugenda nakyo. Naye ng'ebisinga weebiri. Okoze otya omumaintaininga omukulu oyo? Okumaintaininga muki? Okubeera naye ebbanga lino lyonna. Mpisa. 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 Talwana lwana? Yatereera. Yatereera. Yali alwana? Nnyo. Nga ki ekimulwana? Simanyi. Nokula yakula. Yakula? Yakula, yakula mu emikwano gy'alina egimubuulirira. Bw'amubuulira nti kola kapere, kola kino, kola kino. Naye era aba akitegeera. Era bannaye mbeebaza baami mwebale kwagala bba wange. Mwami Mawa, Haji, Farouk, mwenna kale mikwano gye mbeebaza mwebale nnyo omulimu gwe mukoze wano okubuulira Kapere. Kapere si ye muntu musajja nti ali awo nti wakuba bangi bamuyisaamu amaaso. So, abalongo tebamukola bubi. Kapere, abalongo bakola bubi oba obafunye? Nze wendi wano bwe nfuna abalongo bano mu butuufu kiba kyamagero. Mbeera Ssaalongo. Era Mukama n'akingomololerako n'agamba nti baabo bazaaliddwa aba nkinkoledde. Aba kugamba aba nzigulidde byonna. Ya, kubanga mu butuufu ebyaddala abalongo bo Mukama n'abampa simanyi kugamba buba budde kukeesa era buba bweza bweza bwa mukasa. Bweza bweza bwa buba bwa mukasa. Omukazi muwaayo akagambo akasiibula tuve wano. Nze mama twangu kino kyenkubuulira ng'ensi ekiwulira era mmanyi abantu bangi nnyo balaba ebintu bino. Nze newe essaawa zino sirina ssente, siri mugagga, naye bulamu bwe bugagga n'ebintu bingi bye ngenda okukolera. Wadde sirina ssente naye nina ebintu bingi bye ngenda okukolera. Nsaba Mukama ampe omukisa nsobole okuzimbira, nsobole okukolera bizinensi, nsobole okulabirira abaana bo, kubanga era abaana bo balaba, era obalaba tebakoze, tebakonzibye. Mwendibeera sirina akatono kendiba nnina kendirya nammwe, ate nange tonjabuliranga, ate tolindaga basajja. Tondaganga basajja, kubanga bwe buli obulwadde bwange. Osegeera, nange bw'olindaga abasajja nga nange nkulaga abakazi nga mbakuleetera. Sebo Kapere, ogambye otya? Bw'olindaga abasajja ng'obandeetedde, nange ndikulaga, nange ndikulaga abakazi. Osegeera, naye tonjabuliranga nga nange nga bw'otanjabuliridde mu COVID, nga tonjabulidde mu COVID, mu myaka gyonna gyetubadde ffenna mu bwavu, mu bugagga, mu byonna, siri kwabulira. Ekiri twawukanya Kiki? Tuli balumbe. Naye nze wemanga wendi ndi mulamu, nja kukuliisa paka bwendifa. Newaabwe wammwe ewammwe gyozaalwa ndituukayo, era nja kwanjula n'embeera y'obwavu buno. Manyi Mukama ajja kunzigulirawo enjigi nsobole okwanjula mu butongole. Abaana bobanzaalidde ne bizinesi nja gikola, n'amaka nja gazimba. Mbeera yonna nja kuguba, nja kufuba nnyo mu mbeera yonna nfune sente nkuzimbire, kwasaawa obeere muzigo. Osegeera? Nange tondaganga bakasajja, tondaganga basajja, nange sirikolaga baki. Mama Trump, Bakazi. Muweeyo obugambo obusembayo tuve wano ffe. Ogamba obusembayo nti mwagala nnyo, yekuume, naye ate Katonda, abeere n'empisa. Ebyo ebigambo byange. Kitegedde, Kapere? Kapere, okitegedde?